Infomedia yafetu kusensonga. Nali nze Sserunyiga Edward. Nali erinnya Sserunyiga nali siryagala. Ne nali tegeera luvannyuma amakulu gaalyo lwaki natuumibwa Sserunyiga. Okunyiga kwa Katonda kuli munze. Sami ndi oyo omu kwaba abalangibwa mu Bayibuli. Olunaku lwendi gamba nti kati enjiri erekedde awo. Nti kati abalungi abafuniddwa bagenda kutwalibwa. Obubi bulituuka mangu. Ejja kulaba ko kyamagero kyange kiri eki kimu nti wendi mala okutwala abalondemu si nsonga bali bameka wabula bali mala okuvaawo ensi yonna eriba mu nnaku gwobatwala gwe Sserunyiga bwe kitwe bwe kiri. Obwakabaka obwa Katonda bugenda kwegatta ku bwakabaka obw'ensi era lino eggwanga ligenda kukulembera amawanga amalala. Waliwo wano omuntu kabaka mulini eggwanga omwana gw'endiga oyo omunonozi w'ensi eno alibateeka mu busungu n'abalamula. Kituufu ndi kabaka alifugako ku nsi eno mu biseera byange nga bituuse. Habati akutusako Ayama Wonder Worship Concert. Erugogo Hockey Grounds nga 17 mwezi guno gwe 10/2025 tugenda kuba mu kusinza nga bwe tukoola omwoyo awerekeddwa kabasinza okuva ebweru w'eggwanga nga Bebe Nkululi n'abasinza abalala nkomulitu. Okuyingira emitwalo 5 ate nga ba VIP ba mitwalo 25 y'emmeeza ya miliyoni 2. Big Twist bako Kibati Tours and Travel destined for greatness. Katino nga 17 mwezi guno gwe 10 tosubwa okusinza mu Ayama Wonder Worship Concert ne Pastor Twina Habad. Ebyo nane bimbaako ne bansiba bampayiriza biki nali mu kkomera n'ensibibwa ennaku zaali 3 naye n'ensibibwa nga bampayiriza nagaana enkuba okutonnya enjala neegwa okuva omwaka gwa 2016 mu mwezi ogw'omwenda nagaana enkuba okuddamu okutonnya. Ogigana kutonnya mu Masaka oba Uganda yonna? Ekyo kye kyampandiikibwako nti balina obuyinza okugaana enkuba okutonnya si mu Masaka wabula kyabaawo mu Uganda yonna kyenkana Uganda yonna naddala wano mu bitundu ebitwetoolodde. Mu kitabo eky'okubikkulirwa essuula ey'14 akanyiriri okutandikirako 6 paka ku 9 waliwo ogera ku bamalayika abasatu bano abalanzi mu Bayibuli muno batwogerako nga bamalayika ne balaga malayika eyasooka yenze era bangi tebamanyi nti Netanyahu musajja wa Katonda. Ebimu ku byenjagala okwogerako tebamanyi nti tuli mu busungu bwa Katonda nti eseera bikyuse nti era tuli mu kuleeta bwakabaka bwa Katonda nti weewaawo abantu ba Katonda babadde bawombeefu nnyo ebyandikibwa nga bigamba oli wakukuba mukyusize eddala kubi naye ate siteepu ekyo ebintu bikyuseemu ng'era ono waabyogedde era ne Netanyahu mu Isirayiri nsonga lwaki Isirayiri nkyankalamu nnyo lwaki efuuse nga ensi esinga obubi essaawa zino yeefaana ensi esinga obubi. Ebyo nabirangako then njagala n'okuba yanjulira ekitabo kino kubanga ekitabo kino kyabirangako kitabo gwa kiwandiika bwe kiri era ekitabo kino
kimu ku bitabo ebyalangibwa mu Bayibuli nti we kirifuluma ensejja biikolimiddwa obubi bujja ttandika ekifo kino bwe kyafuluma Isirayiri kwe kutabuka kwe kutandika kyali kimaze ofuluma kyafuluma wano kyafulumira enkiwe nikitwalibwa mu kkanisa 2023 mu mwezi ogwokusatu awo kyafuluma naye si we kyatuuka mu bantu nekituuka awo nga mu mwezi ogwokutaano mu makanisa ensonga kyo naagamba kanisa ekimanyi naye tekyogera nekiranga wano ku lupapula olusooka omanyi ebigambo birimu bingi naye ate akasookera wano kaba kakulu nnyo ono kiranga obubi eri ababi nti obi bugenda kujja okukuba ababi wano Isirayiri yali tennataama Isirayiri etandika okutaama mu 2010 asi mu 2010 mu 2023 omwezi ogw'ekkumi nga 7 agatabo kano kamaze okutuuka mu kkanisa esinga okutegeera Katonda ngeri mu Uganda wekiri erirudayo si kanisa ntegeeza eddiini kanisa ey'enjiri ekanisa yamantegeeza ddiini kanisa ey'enjiri yakatabo kano katuukamu era obulanzi buno ne babulaba obulanzi buno nga bwali bwogera ku bubi obugenda okujja nga bukuba ababi era nti akatabo kano kalangibwa nga bwe kalifuluma obubi obwo bulitandika era bwatandika era bugenda kujja ensonga lwaki Isirayiri essaawa zino nkyankalamu mu bimpimpi oli nabbi ndi mulanzi njawulo kiri wakati wa bannabbi n'abalanzi kaakati ekigambo obulanzi n'omuntu akwata muzindaalo n'alanga nti bannange waliwo gundi waliwo omwana eyabuze naye abeera mulanzi nze ekigambo kya nabbi tekitegeerwa bulungi makulu gaakyo naye omulanzi yoyo alanga ebintu ebigenda okubeerawo Quest before media tugusa ensonga nkubuuzaako wasuze otya gwe ali eyo gyesinzidde okubeera nga otulaba nze muzzukulu wa Kabajja omugeye tusinzidde wano ku mukutu omugattabantu omukutu ogubuna ensi yonna yonna okubeera nga tukuleetedde omulanzi programu zinga zino tuzenga tuzikola naye oba oliawo nze bunyoza kutegeera mpozi ng'oli mukkiriza naye mbadde nkusaba nawe gwe atali mukkiriza oziwa obudde ojja kubanga ozitegeera kubanga bingi ebyogerwako mu programu zinga zino ne wayita omwezi gumu oba omwaka ne tubiraba ne mugamba SBF naleeta akasajja ne kabyogerako naye nga ne mubabuusa amaaso gye bavuddeko ko nakuleeterako ko ye yagana omuyita omusumba eyali atambula ensi n'ensi ng'atambuza bigere sawa zino sikyajjukira oba ayiruddawa kubanga bamunoonyamu kaawo nafunamukko obuzibu naye twamuleetako kwano nabeera ng'ayogera ebintu tuyayogera ng'ate mubiraba yatunyumiza engeri gye yafaamu bamalayika ne bamutwala mu ggulu naye nga basinga obungi bino ebintu bwe babyogera temubakkiriza kiruma nnyo okubanga olina amazima era nga wali agadde okwogera amazima wabula nga abantu bogamba amazima ago bakuyita mulalu simanyi bana nakyo kikutuuseeko nti oba n'obubaka oba kimanyi omuntu naye gwali eyo gwatwala buno obudde osobola okubeera mu society y'abantu nga abantu balina ekifaanyi kyebakulabiramu naye nga oyogera ekintu ekituufu naye n'olabula abantu bannange kino kiri naye nga buli mwakulaba kyamuli abamu tebakuwabudde alala bakubuleta mulalu bala like tebakufaako naye ffe tuwa omukisa omuntu oyo alina obubaka bwonna nga bwena kibusobola okugasa eggwanga kubanga tukkirize tugaane ffenna ffenna tulava wa Katonda ensi eno eriwo lwa buyinza bwa Katonda eriwo ku musingi gwa Katonda so gwe wenna wenna nga oli eyo nga tokkiririza mu Katonda buno obubaka bwetukuleetedde olunaku olwaleero ate siko buwe obudde owulirize funayo ebikugasa ebitakugasa obireke nze muzzukulu wa Kabajja Remfy tuteekamu akasente ayagala okusindika essente okuva mu nsi ez'ebweru ng'osindika mu Uganda kozesa Remfy downloadinga app eyo olunaku olwaleero
okozesa promo code SB4 obeere ng'osindika akasente. Emitamwa gye basindikirako gibajja wansi nnyo ate nga kasitokozesa promo code ng'osindika akasente nga kawerako ojja kubeera ng'ofuna ofunayo percentage ku sente z'osindika. Nze muzukulu wa Kabajja bannaffe aba Azul Tours and Travel abatutakamu akasente bali awo Kyengera ku kizimbe kya Kyengera Mall. Omukulu gwendi naye wano atindizza olugendo okuva w'obulenzi Luweero. Luweero kye kimu ne w'obulenzi district y'Emunesi kye kimu. Bimbuzabuza wava mu district ya Luweero ne side zaawo Ndejje. Tubuuzeeko tunula mu kamera yeema tunulemu eri. Tubaaniriza abalungi baffe abatuwuliriza. Amannya mpitibwa Sserunyigo Edward Omulanzi. Ekigambo ekyo okugamba nti ndi mulanzi abantu manyi baagala nnyo omuntu wawulira ekyo batandikirawo okuzalawa. Naye bakimanye nti naffe okwogera ekyo kye tuli ate naffe si kyangu era tuba tumanyi byemulowooza so si kyogera kwegulumiza kuba mmanyi ate kinyongera kunzisa wansi kuba abantu beetegese kuvuma kuzalawa naye nkyogera olwoyo ampulira awone. Mmanyi nga enamba esinga obungi yo yakuzalawa buzalayi so si kyogera kwegulumiza ate kiyongera kunzikakkanya abavuma bagenda bba bangi naye nga nkyogera munnange osobola okuwona kuba byenjogera bya ddala. Edward yazaalibwawa? Nazaalibwawo Katooke Kisimu. Kisimu? Katooke Kisimu awo Sserunyawo. Erinnya lyange lyavugadde neko ekatuuka awo era abantu bangi bamanyi Sserunyigo. Katooke kiri luddawa? Katooke ekiranye Kawempe. Katooke wa wano eno. Ate nobeeranga ssaawa zino owangalira iri eri mitala. Eyo gye nasobola okugula nenteekayo New City nakolayo kampuni eyitibwa New City era ntunda amataka ntunda plots. Omulimu gwange omukulu. So ogamba nti omulanzi omuntu ali eto kimulambululire omulanzi kitegeeza ki? Omulanzi omuntu yenna bw'abeera alanga okugeza omuntu singa abeera yo mulimu gwe ng'akwata kamukalakasa n'atambula mu bantu nti omwana yabuze akola bwati ne bwati abeera alanga abeera mulanzi naye ne nze ndi mulanzi akubuulira ebyo ebigenda okujja okusinziira nga n'ebyawandiikibwa ebyogera Bible nga bweyogera era byennyini ebigenda okujja nga bwe byalangibwa bwentyo nange wembi kugamba siyina mawulire mapya naaga siyina mawulire ga kugenda mu ggulu naye mmanyi ebigenda obbeerayo. Alright, ladies and gentlemen, tubanjulira Azul Tour and Travel bakugu mu kuprocessinga travel documents bakuyambako visa processing oli musuubuzi oyagala kutandika kusuubula China, Dubai, UK oba mu nsi ez'enjawulo nga America oba Canada jangu mu Azul Tour and Travels bakuyambeko okwanguyiza visa yo bakuyambako flight booking ne bakugubira ne ku passport yo gwatannagifuna bapangisa emmotoka ez'abalambuzi oyagala kufunira air ticket kajangu mu Azul Tour and Travel olina invitation letter yo oyagala kufunira appointment ku embassy jangu mu Azul Tour and Travel ensonga zonna bazanguya basangibwa Kyengera ku Kyengera Level 1 room 20 okumanya ebisingawo kuba ku simu 0700 979104 oba 0779531984 beba Azul Tour and Travel. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Mama Fiina akulira abasabo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza wamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu.
bali ku Facebook bali ku TikTok bali ku mikutu gyonna nga beefudde Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi bwo businkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. Okay. So wezuula otya oba wategera atya nti oli mulanzi? Nategeera ntya nti ndi mulanzi. Story mpanvu muke eyo okutegeera nti ndi mulanzi. Tujulume mukko. Naye nga myaka mingi ke emabega bwe nali nga nvubuka. Kuba nali muntu mulungi era nga ntya Katonda. Okay, nali muntu mulungi wadde nga sinatandika kutya Katonda. Naye waliwo omuwala gwe nali njagala ennyo nankyawa. Ng'omuntu gwe bakyaye. Mu bulumi obungi n'enkyawa abawala bonna n'ensalawo neeweeyo eri Katonda mpeereze Katonda yekka. Mu kwagala okuweereza ennyo Katonda yandaganga ebirooto bingi nnyo nga sibitegeera n'ensaba Mukama ampe ekirabo eky'okubivuunula era eky'okubitegeera. Mu kutegeera obubaka obuva mu birooto era nga mmaze okumwewa ennyo nga teriyo muwala gwe nsobola kwagala nga ndi musajja ali hole nga ndi mutuukirivu ebyaddala. Katonda we yanjagalira nampa obubaka okuva mu birooto era nga nentandika okumanya byayogera okuva mu birooto. Bwe ntyo nentandika era okumanya ebigenda okubeerawo. Yandaganga ebintu bingi nentandika okubimanya nti kino kigenda beerawo era nekibeerawo, kino kigenda beerawo era nekibeerawo, kino kigenda beerawo era nekibeerawo. Era emabegako bankwatako Masaka eyo nga ndi mu kubuulira era waliwo ebyaliwo. Nga ki? Mu nnaku zange ezo ez'okutegeeza kuba bwe nasoma ennyo Bayibuli bwe nakyayibwa nali mu Katuliki mu biseera ebyo nengenda mu kanisa y'Abakatuliki okusaba. Kyokka mu biseera ebyo amawulire ga Illuminati we gavugira ennyo ne balaga nga Obukatuliki si butuufu, ne balaga nga Papa wa Illuminati. Then ebyo nabiraba ate ne bintiisa nnyo ne nnoonya nnyo Katonda ne neeyongera okumumanya. Kati mu myaka gyange egyo we nanoonya ennyo Katonda natandika nagula Bayibuli nengisoma yonna nentandika okubuulira enjiri. Wabula we nabuulira enjiri abantu ne bagaana okukkiriza, tewaliwo omuntu n'omu yakkiriza. Nenyiiga ne ngamba nkoze ntya? Nengenda nentungisa olugoye olumyufu okuva wansi essaati nenteako neringa enkofiira nga myufu. Nga ku lutu eyo ebyo bye nabyambala nali sigenze nti ekikulu kubuulira wabula kulaga kabonero nti ndi munyiivu olw'abantu abaganya okukkiriza ekituufu. Kubanga nali nkyuse nga mmaze okutegeera nti bye batugamba bya bulimba nga njagala okubuusa abantu nti bannanga amazima gali bwe gati. Bapasita ne bafaaza ne bandi batugamba bulijjo batulimba ne bagaana okufaayo era okutegeera amazima. Kyenva nagamba nedda nze nina okuweereza Katonda wadde nga bagaanye ne nyambala olugoye olwo. Kati olunaku lwali lumu nga ndi Masaka era nga ngenze kubuulira nalimu olwo olugoye. Bwe nali mu kubuulira gwali mwezi gwa 8 nga bali mu camp meeting. Camp meeting ebeera badira ekkanisa nnyingi ez'aba Seventh Day ne zikuŋŋaanira wamu. Lubanga olusiisira. Then bakuŋŋaanira wamu nali ngenzeeyo. Mu biseera ebyo nali maze okwetegeera nti ndi mulanzi kubanga nali nsobola okutegeera ekigenda okubeerawo. Bifaawo waliwo kye wali otegeddeko nga kigenda kubeerawo ne kibeerawo? Before buli kimu ekyali kigenda okuntuukako nali nkimanya. Buli kimu nali nkifuna mu kirooto naye Mukama olw'okuba yali amaze okumpa ekirabo ky'okuvuunula ebirooto then nali nkifuna ne nkitegeera.
era newe yali mugenyi nali nsobola otegeera nti waliwo abagenyi bagenda kujja bankyalira era nga bankyalira waliwo kino kyengenda okusanga era nga kibeera waliwo kino namanya ebintu bingi mu nkola eyo okwewanye eri Katonda n'okutuukiriza obutuukirivu bwonna mu biseera bye naleka buli kimu era newe nali mbulira enjiri nasulanga yonna gye nasanga kati lumu nali Masaka kuba nabulira enjiri ensi yonna Uganda yonna nga ntambula buli wamu kati bwe nali Masaka mu camp meeting nali nina obubaka bwenjagala oyisaawo ng'omulanzi bwe kuba toyinza beera muntu wa Katonda nnyo olina obubaka bweyagala oyisaawo bwe nali njagala obuyisaawo ne bategeera nti njagala buyisaawo ne bankwata bwe bankwata bo ne bampayiriza aba 7th day Advent ne bampayiriza nti ndi mutujju era ne mujja abakyala mu Advent nga bampako obujulizi nti ndi mutujju nga balumiriza nti twamulabye akola bwati ne bwati mulala najja natunula ne neewunya ensi n'ensirika so kitegeda bakusanga busaza ne bakwata kuba kyamanyi tobasa twali mu camp meeting nali nina obubaka bwenjagala oyisaawo nempandiika akagambo nga njagala banteeke ku abo abasaanye okukola ki okwogera wali ku kituuti kaakati bo bwe baalaba nti njagala okwogera bade kyabanyiiza bunyiizi ne basalawo okunkwata bankwata ne bankebera ne basanga kuba nalina ebitabo 2 Qur'an ne Bible nga nina nga ndaga ndi mubulizi wa njiri deni we basanga ebyo oba bo ne basubira nti ngenda kyakalanya olukuŋŋaana lwabwe ne bankwata ne bakubira poliisi essimu poliisi nejja nenkwata mu maaso ga poliisi abakazi abo ne bampayiriza ne bampaako obujulizi nasirika twaliwo kintu nakimu kye nayogira ne bantwala kati olw'okuba nalina engoye zange emmyufu bwe nali kukomera bo bannamawulire ne basalawo okumpayiriza nti mbadde neeyita Yesu amawulire ago gayita mu mwaka ogw'2016 2016 omwezi ogw'omwenda nga lumu amawulire gaali ku mativi gonna amanene agalaga amawulire ganjogirako mu ogwo omwaka wabula bo ab'amawulire bagamba nti mbadde neeyita Yesu ekintu kyesikolangako n'engoye ezo emmyufu zaali ziraga busungu kukuba kwali kukuba bukubi kati omanyi nze Sserunyiiga Edward naye erinnya Sserunyiiga nali siryagala ne nalitegeera luvannyuma amakulu gaalyo lwaki natuumibwa Sserunyiigo okunyiiga kwa Katonda kuli mu nze so abantu baleme kusuubira nti ndeese ebyamagero ebyakabi nze nzize kulanga okubalaga ekigenda okubeerawo n'okukuŋŋaanya abalondemu basobole okuwona tutandikira n'okulanga kwennyini kakati mu biseera ebyo byennyini kugambye amativi gampulira kakati waliwo njagala okulaga kyekyabaawo oluvannyuma lwaki nayambala redi ekyabaawo nanyiigira abantu abo nensaba Mukama atuukirize byonna nga bwe byampandiikibwako kubanga mu Bayibuli nali maze okwetegeera nzaani mu Bayibuli essuula ye-11 eyogera ku bajulirwa ababiri abaayambala ebibukutu era abo nga baalina obuyinza okusiba eggulu enkuba eremu okutonnya mu kaseera ak'okutegeeza kwabwe akakasooka kali ka myaka 3.5 era bye bansiba ebyo byonna ne bimbaako ne bansiba bampayiriza biki nali mu kkomera n'ensibibwa ennaku zaali 3 naye n'ensibibwa nga bampayiriza nagaana enkuba okutonnya enjala neegwa okuva omwaka gwa 2016 mu mwezi ogw'omwenda nagaana enkuba okuddamu okutonnya ng'ogigana kutonnya mu Masaka oba Uganda yonna ekyo kyekyampandiikibwako nti baalina obuyinza okugaana enkuba okutonnya si mu Masaka wabula kyabaawo mu Uganda yonna kyenkana Uganda yonna naddala wano mu bitundu ebitwetoolodde eyo enjala yaliwo mu 2017 kubanga natandika 2010
2016 we nagaana enkuba okuddamu okutonnya kubanga bebitulo byampandiikibwako enjala nebeerawo mu 2017 walukaga ayimba oluyimba ng'agamba nti 2017 yatandika n'omusana omungi era ku leediyo twawuliranga nga boogera abantu batemye emiti emusana kyeguva gungi kati lwaki emusana teguddamu bebeera nga emiti gye baatema gye gyaleeta enkuba buli bwali busungu bwa Katonda kubanga obusungu bwa Katonda buli munze sinze nzekka nga bwe kiri nti abajulirwa bali babiri era omu mu nsi ye nange mu nsi yange ekyo nakikola ne kibeerawo ate mu kaseera nga bakamala okunsiba era nga bwe kyampandiikibwako aba Seventh Day abakulu bangi baafa mu mwaka nga nakamala okusibibwa mu mwezi ogw'omwenda aba Seventh Day we bali singa bakinoonyereza bulungi bangi abakulu mu bo baafa singa otuuka ku bakulu bennyini ne bakebera bulungi nnyo kyemanyi bayinza obba nga balina gye babikebera mu mwezi ogw'omwenda 2016 bafiirwa abakulu bangi abakozemu mu myaka sitegeeza abakulu mu myaka ntegeeza abalina ebifo ebinene mu kanisa. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Kubanga ekkanisa teyali emu yakikola wabula nali mu camp meeting ne bavaayo ne bampako obujulizi obufu era ne bampayiriza ne bansibisa ewatali musango gwonna. Oba olina kye wakola ekya kusasamaza abantu kubagamba tewali waliwo mukka watali muliro. Olaba abantu abasumba oba ababuulizi b'enjiri omulanzi Yesu abamuyiganya bali basumba batyo bafarisayo bali bakulu mu kanisa boye balaba omuntu abasingako ate kibaluma kubanga bakolerera okusimibwa abantu so okusimibwa Katonda bankwata olwokubanga nali nina kyenjagalo yisaawo naye sirina kye nayisaawo nali nsaba lukusa lubaako kyempisaawo ne bankwata tewaliwo kye nakola kye baali balina okukola kwe kumpita basooke bawulire kikyenjagalo yisaawo naye tebambuuza bayita poliisi kunkwata obubi obwo kyeva bwababaako nkyogera ndi open bakebeere mu mwezi ogw'omwenda 2016 kyekyabatuukako era mu mwezi ogwo lumu nasooka ne ngenda ku kanisa omukadde waffe n'angamba omusumba ayagala kulaba ogenda kwogerako naye nate we nagendayo ku kanisa okulaba omusumba oyo gwe yaŋŋamba ate ne simulaba nembirako abalala be nayogera nabo wabula ne bampakanya nnyo nga nabo tebantegeera mu nnaku ennyingi ne nnyiiga ku lunaku lwali lwa Ssabbiiti ne nkaabira Mukama mu kaseera ako nga mpulira bintamye n'okuntama Mukama nanziramu n'okuyugumira okw'amaanyi musisi we yakuba nali nakava sibirayo musi asembayo okuvuga mu ow'amaanyi mu Uganda nali nakamala okuva mu kkomera mu 2016 yali w'amaanyi nnyo yawulikika yayogerwako ku TV ne ku malediyo nali nakamala okusibwa ebyo byali biraga
ani nze ani byonna byabaawo okulaga nze ani ndi oyo omu kwabo abalangibwa mu Bayibuli tali ebirungi byendeese okukola byabo abatya Katonda kubanga ngenda okubateeka mu nsi empya bagenda kugibwawo manyi omwezi guno gwe nayagadde okusituka okudda mu abantu bategeere enzaani Katonda yatutte ebirooto mu bantu bayagala ng'abagamba nti nzize okukima ekkanisa kakati abantu bwe bafunye ebirooto bingi ne balanga Lapucha bo ne basuubira nti Lapucha egenda kujja. Lapucha lwaki teyazibayirawe? Lapucha teriiyo era teribeerayo ekiriyo kyekino kyenziza okukola. Before media tugusa ensonga mwenna abali ku social media n'abali mu nsi kwado ku social media nga balanga zabadde nakoze mwezi nga 23 nga bagamba Lapucha egenda kujja kati ninyunga kwanze baddalanga nabadde nindiridde Lapucha nga simanyi oba efaanana etya oba ebeera etya oba ekyo nenga ze nindiridde Lapucha kyebeera etya olaba ekitabo kino kyogera ku ebyo ebigenda okubeerawo Lapucha teriimu Lapucha teribeerayo ekiriyo okusituka kwange kwe kuliyo kubanga okusituka kwange okutegeeza eggwanga liwulire nzize kukima abantu abatya Katonda kuba obubi bujja kamada Lapucha kiki ekigamba Lapucha kanti kunyonyole Lapucha kusobola kati abakulu bano ono yangamba yasomera eri ebbeeri yasomera olwasomera tukama lwasomera eri ebbeeri Lapucha kiki Lapucha kiriwe ekiti Lapucha kitegeeza okunyakulibwa nti nga tuba tuli wano nga tunyumya nti olw'okuba nze ntya Katonda nnyo nenzija nenyakulibwawo tyo tugenda okulaba nga siriiwo ekyo abakristaayo kye bamanyi nti waliyo olunaku Katonda lwagenda okujja anyakulewo abamutya ekintu ekitalibeerayo tiimu gyenkwano yali badde esigala ku nsi ze naaligenze ze gwe baalinyakudde kati tuba tukyali ashu akantu ako aka Lapucha tekaliiyo era bwe nali mpandiika ebigenda okubeerawo muno tekaliimu ani agirangiridde nti egenda kujja najja ku social media nange olaba ensonga lwaki abantu bakikakasizza nnyo kubanga Katonda akikoze kubanga kyekituufu ekiriwo kyakutwala kkanisa naye si mu nkola eya Lapucha Katonda tannabagambako nti aleeta Lapucha ebirooto bye baafunye bituufu n'ebirooto bye baafunye byakutwala balondemu aba Katonda ekyo kyakoleddwa olw'enjiri eno gye ndi mu kubuulira nze ekyandiikibwa kigamba nga bwe byali mu mirembe gya Nuuwa ne Luti mu mirembe gyo tewaaliwo Lapucha abantu tebanyakulibwa abalondemu baayitibwa ne bajja si nsonga bazze bameka abalondemu bwe baayitibwa ne bayingira eryato obubi ne bujja ne bukuba ababi era ne ku mulembe gwa Luti malayika yajja n'ategeeza Luti n'ategeeza baayagala kati akaseera katuuse okutwala ekkanisa tegenda kuba Lapucha teriiyo era teribeerayo bino byebiri mu birooto by'abantu bulijjo bye baloota n'oyo okwogera 24 okwogera September 24 ategeeza njiri yange nze mulanzi teriiyo mulanzi oba mubulizi wa njiri agenda kusembayo kuba nze nkiggala olunaku lwendi gamba nti kati enjiri erekeddaawo nti kati abalungi abafuniddwa bagenda kutwalibwa obubi bulituuka mangu sekategedde ogambe nti teriiyo mubulizi wa njiri ow'oluvannyuma lwange okugeza teriiyo nti ngenda keera ku makyambulira enjiri ntuuka ekiseera nfe wajja omubulizi omulala nze wendiyimiriza enjiri nenga nti kati enjiri erekeddaawo obi bugenda tutandika mu nsi yonna oba ontegedde kutegeera
nze mubulizi w'enjiri asembayo nze mbulira enjiri esembayo enjiri yange ekuŋŋaanya balondemu ba Katonda enjiri yange si yaku ntino mujjaba abalema muwone mujjaba ki abalema bagenda kuwona nga bali eri gye tutwalibwa waliwo kutwalibwa kati nnyo oyogedde ku kyabalema okkiriza nti waliwo abasumba abawonya abalema ne batambula amazima gali nti mukama affe asobola okukikola naye muno mu Uganda esooka essaawa zino ensi yonna waliyo omusumba asobola okusabira omulema n'atambula kisoboka naye essaawa zino Katonda tayagala kibeerewo era bonna abeefuula nti basabira abalema bakozesa abamu bakozesa obufuusa abamu ne bakozesa kale ebyamagero mukama affe yagamba bannabyabo bulimba bajja era balikola ebyamagero kati ekyamagero si kyekitegeeza nabbi omutuufu bo abawonya abalema abaddala abalema njogera kuba n'abazaalibwa nga balema tebaliimu kamada ono musumba bwe yajja wano n'asabira waliwo omulema gwe yawonyaayo omutegeka omusumba waliwo omusumba oyo yajja muzungu wa mu Amerika babyogera kubanga balimba bawonya abantu wano mu Uganda teyawonyaayo Katonda wange bafera abalwadde baabwe bafera ebintu ebyo byangu nnyo like muyina kamera mwizo bamuzanya filimu omuntu asobola okukola wanebbwa mu filimu we nga like twagala kuzanya filimu makeup osokola makeup yebbwa noleta n'envunyu n'oziteekamu ne zitambula abantu bonna ne bajja ne balanga bifaananga ebituufu omudakiika omubudde butini ne balumulaga nti awonye bakozesa oyo editing ne balimba abantu nti bawona ne bakozesa abamu obufuusa gye buli obufuusa asobola okujjawo n'akola ebintu abamu bakozesa obufuusa abamu ne sitaani gyali n'essaawa zino siza kukola byamagero sizze kubalaga kyamagero na kimu naye ensi yonna ejja kulaba ku kyamagero kyange kiri eki kimu nti wendimala okutwala abalondemu si nsonga bali bameka wabula ye balimala okuvaawo ensi yonna eriba mu nnaku gwobatwala gwe Sserunyiigo bwekityo bwe kiri tondeka asokoleke like omuntu alina kubeera talina kweyisa atya okubeeramu abo abalondemu b'ogenda okutwala ekisooka kiri bwe kiti abantu balina okukkiriza amazima olaba batakkiriza ngenda kukuleka olaba nze okwogera nti ndi mulanzi kifaananamu n'okuno like waliyo abantu like ng'omwana atandika okukwana omuwala si kyangu kugenda kumwatulira nti mwagala si kyangu nze okwogera nti ndi mulanzi naye njogera ekituufu si kyogera kuba njagala okugulumira kubanga mmanyi bangi bagenda kunvuma buvumi bakusekerera nkyogera kubanga njagala owone mpaddeyo obulamu bwange sitidde kunvuma nkimanyi nti gyekuli sinze nzekka omulanzi aliyo mubalangibwa owookubiri aliyo kubanga tuli basatu twalangibwa mu bayibuli abantu basatu nga nze ngenda okusooka era navaayo dda naye wewa mbadde sinaba kumanyikibwa nnyo nga nze ngenda okusooka owookubiri nga ye Benjamin Netanyahu owa Isirayiri musajja mutuukirivu era mulanzi owa ddala yatumibwa okusuula Babuloni z'ensi z'Abawalabu bwekityo bwe yawandiikibwako mu Bayibuli nandyagadde akanyiri ako okukasomakokko abantu kubanga kwa SBF Media tugusa ensonga tukyalina omukulu Sserunyiigo Edward omulanzi era programu eno batono nnyo ajogikkiriza naye tujja basaba mfunamu ebibiro bagagasaba bamutwala tera kyemanyi wali abakkiriza omere nga ate ofunamu ebitukugasa naye nga tuteekamu akasente bannaffe aba RMFI bagamba nti gwe ayagala okubeera ngaosindika akasente mu Uganda akozesa RMFI
downloading olunaku olwaleero yosinzidde eyo oyinza okuba ng'oli mu America, oyinza okuba ng'oli mu UK, oyinza okuba ng'oli mu Canada. Downloading Remfire olunaku olwaleero obeere ng'osindika akasente wano mu Uganda ku bisale ebiri wansi ddala. Ate kakasooka okozesa promo code ya SB4 so okufuna ko percentage ku sente z'osindika. So bado otusomera lunyiriri. Kakati mu kusooka ya Mr. Netanyahu nali mulangidde muno Samulanga open nnyo naye abaafuna ekitabo kino nali mwogeddeko nti ajja kubanga nze yasooka owokubiri ali alina okujja yajja ye Benjamin Netanyahu. Omumanya nga tannajja? Nakimanya nti agenda kujja era nti agenda kuba mukambwe nnyo era nti abantu bangi bani mukyawa era nti agenda kuba alaganga avudde Katonda. Ekiseera kigenda kujja abantu lwe bagenda okuvuma Katonda ow'omu ggulu olw'ebibonyoobonyo bye bagenda okuweebwa. Kati gamala okutegeeza Netanyahu wawe yawandiikibwa mu kitabo eky'okubikkulirwa essula eye-14 akanyiriri okutandikirako 6 paka ku 9 waliwo ogera ku bamalayika abasatu bano abalanzi mu Bayibuli muno batwogerako nga bamalayika ne balaga malayika eyasooka yenze kamala okasomako nako wagamba nenda malayika omulala ng'abuuka mu bbanga ery'omu ggulu ng'alina enjiri ey'emirembe n'emirembe enjiri y'emirembe n'emirembe yeeno enjiri y'emirembe n'emirembe okubuulira abatuula ku nsi na buli ggwanga n'ekika n'olulimi n'abantu ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera eky'omusango gwe kituuse. Nze eyatumibwa okulangirira ekiseera eky'omusango nti kituuse. Kati kyoli mu kulangirira essaawa zino? Kyennangirira Isirayiri nkambwe kubanga tuli mu kiseera kya musango basalibwa omusango ne gwe basinga ab'e Gaza y'ensonga lwaki bakubibwa. Essaawa zino Benjamin ali mu myaka ng'emeka? Emyaka gye sikimanyi nze kyensinga okumanya nti musajja wa Katonda era mubaka wa Katonda. Nyinza okumuyita omulanzi oba nnabbi. Abaweereza ba Katonda buli omu alina kyatumibwa. Teyatumibwa kubuulira njiri. Nze yaweebwa okubuulira enjiri n'enjija n'enjiri ey'emirembe n'emirembe wano we batwe banjugirako. Kakati ye Benjamin Netanyahu yajja ng'agamba nti ne bamuwandika bati nti ne malayika omulala ow'okubiri n'agoberera kugoberera nti nze nga wendi n'oli najja. Nze mu kino ekitabo nalangako ku Benjamin saayogera amannya ge naye nalanga nti agenda kujja then najja yajja ye. Kakati bwe yajja bagamba nti n'agoberera ng'ayogera nti kigudde Babuloni ekinene ekyanywesa amanga gonna ku mwenge gw'obusungu bw'obwenzi bwakyo. Wano tebalanga malayika nti ajja kwogera bwogezi kagambo ka ddakiika emu nti kigudde Babuloni ekinene. Siche ono teyalangibwa kwogeraako wabula okwogeza ebikolwa. Omuntu kati Benjamin essaawa zino atulaga nti Abawalabu baagwa. Olaba batuula ensi yonna ey'Abawalabu batuula naye nga mu bo tebasobola kugamba nti omusajja tumulumbe tumukube. Waliwo oluyimba lwatulayimbanga ku church dda kuba nali muto nga ndi mu Sunday school naye nga oluyimba lwalinga mu Babyloni nga kigudde ebibonyobonyo oba olumanyiko. Oluyimba ndumanyimu kati niwe osirumanyi nendu nawuluwulirako. Eza bino ebintu byetulaba essaawa zino byaliwo byalangibwa dda kuba biri muno mu Bayibuli. Nze gyesinzize kubalaga nti bituuse era bino bye biddako. Byalangibwa dda ndi muzindalo gw'abannabbi bali. Atanzikiriza nze takkiriza na bannabbi bali abasooka. Simanyi gwali obali oluyimba olumanyo olwo Babyloni bali boogera ku ekyo. Kitegeeza kati okubonaabona kwonna okuli muffe oba mu Misiri kutandikiddeeyo. Kati ono Netanyahu yajja kulaga nti Babuloni kigudde. Ebikakasa nti atulaze nti kigudde. Abawalabu bonna ensi z'Abawalabu zonna zaatudde okuteeseza Isirayiri nga bagikyaye. Naye temuliimu n'omu yagambye nti tugende tumulumbe tumukube. Kiraga ki? Yatulaga nti no kigudde. Atutte Gaza
nga bonna balaba ngira tebalina kye basobola kukola. Alaga ki byali mu kukola bye biri mu kulaga nti Babuloni kigudde, ye yatumibwa okulaga nti kigudde, ayogeza bikolwa. Wano nze mubuulize yatumibwa okubuulira, kati waliwo owookusatu ajja. Ono Netanyahu namulangira mu kitabo, abaasoma ne batisobola okutegeera nti ajja. Naye waliwo owookusatu ajja. Ethan najja. Ayinza n'obba nga ye Trump naye nga tannakola. Agenda bba musajja w'amaanyi nnyo. Mu bo nze mbasinga obunafu. Asobola n'okuba nga ye Trump. Naye ono bw'anajja agenda kulangirira obubi eri abantu bonna abatatya Katonda. Tagenda kulangirira bulangirizi, wabula agenda kukola ebikolwa ebiraga nti ababi bagenda kukubibwa nga Netanyahu bw'akola. Era mu kaseera ako nze n'enjiri egenda beri mu kutambula ekuŋŋaanya abalondemu. Si nsonga abalondemu ne babeera 10 kasita bamala okuggibwawo. Nze omulimu gwange ogusinga obukulu kukutegeeza owulire. Omuntu asalawo okukkiriza okunnoonya najja ne Bayibuli n'abuuza buli kibuuzo kyonna asobole okukakasa kuba ebyange tebyawukana na byawandiikibwa. So nze kambuze ebyange. Oli mulanzi osobola okunnangirako nze ng'omuntu sekinnoomu. Saatumibwa kulangira omwomu. Saatumibwa omanyi eyo muyina abannabbi bammwe bimu aba buli omu asanga yajja n'amulagula. N'otuula nataka nkulaba ogaba kuby okugenda ebweru. Ogwo si mulimu gwange. Gwe toli mu ebyo. Siri mu ebyo. Ekikulu ekindeese zino essaawa si za byamagero, si za ekikulu Katonda ayagala bagezi abasobola okutegeera. Ayagala owulire. Osooka otegere ebyamagero byonna bijja kukolebwa eri nga tumaze okuggibwawo. Okay, nze mbuuza batugambye enkomerero ejja. Gwe enkomerero gyeri. Enkomerero kati abantu basubira enkomerero eya ntenene ensi egenda kusaanawo ekasukibwa eri. Era basuubira nti eyo y'enkomerero gye basuubira nti ensi egenda kufa yonna. Si bye bijja. Enkomerero ejja ya Bwakabaka bwa nsi. Enjiri gye twaweebwa naye abantu tebagimanyi. Enjiri egamba mwenenye kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka. Tegamba nti mwenenye kubanga tugenda kuggibwawo tutwalibwe mu ggulu. Zonna emboozi ezigamba nti ngenze mu ggulu simanya n'ensangayo ebiki nfu. Balanzi ba bulimba. Twakafuna n'omukyala oleka mu ggulu bafumba malaika ne zimuweekako. Byonna ebiboozi ebyo osobola okumbuulira lwaki Elijah abagenda mu ggulu tebakomawo ku biti obiwulira. Osobola okumbuulira lwaki ye yagendayo kutubuulira lwaki mu Bayibuli tebiriimu. Ebyo abantu gye basuubira. Agenda kunyiiga. Olaba Isirayiri abakkiriza bangi abakristaayo basuubira nti tekyamanyi Katonda. Nye temumanyi Katonda kusinga Isirayiri. Teriyo mu Isirayiri amanyi nti tugenda kutwalibwa mu ggulu. Byo birapuca bye basuubira. Kati omuntu okuntegeera kuba ekizikiza kyabuna abakristaayo oba ensi yonna wabula nzize okulambulula ensonga zino bulungi. Enkomerero ya Bwakabaka ako neetaaga nkasome mu Bayibuli basoboke bakakase bulungi. Enkomerero ya Bwakabaka ekiseera kijja bapulezidenti bonna abaliwo lwe bagenda okuvaako ensi yonna lwegenda okukubibwa yonna wabeere nga tekyaliwo pulezidenti n'ogu bino ensi nti Uganda ekoma wano nti biki nga tebikyaliwo. Eyo gye bayita enkomerero yeenaatera okutuuka nga tewali nti Uganda osayira wano Tanzania kubanga temwagenda bbeera omukulembeze. Ekiseera kijja ensi yonna egenda kukubibwa. Si nti no kigenda kulwawo.
Essaawa zino mu Luvuuvuma kiwulikika nga Third World War. Naye nga eyo Third World War tegenda kukuba muntu atya Katonda. Omuntu atya Katonda agenda kutwalibwa. Ogwo mulimu gwange okukebera abatya Katonda n'okubamanya era bagenda kutwalibwa. Kyesitegedde ekitegeeza gavumenti egenda kubanga Third World War. Gavumenti Third World War egenda kujja ekuba ensi yonna naye abatya Katonda bokka be baliwonawo. Bwe kityo bwe kiri. Bonna singa abatya Katonda bo olaba abantu bangi abatya Katonda naye bali ku kikwate ebyo bye baawulira bye bagenderako. Tebafaayo kumanya abo abanzikiriza be bagenda okuyingira. Teriyo kagambo kapya kennina. Omuntu atya Katonda yandinoonyeza oba yandize nafuna ekitabo kino kuba buli kenjogerako kalina olunyiriri olukajuliza. Akunoonyeza awa? Olina kanisa? Oli musumba? Ekanisa yaffe esangibwa Mulira okutuukayo olinnya Bombo Road paka Bombo kwa 21 n'ofuna boda ekutwala e Mulira n'obuuza Sserunyigo. Saturday Sabiti olunaku lwa Saturday lwe tukuŋŋaana. Ayagala okubuuza ebibuuzo byonna ebyogera ku Bwakabaka obw'omu ggulu. Eyo gyagenda okunsanga mpozzi n'okunkubirako. Namba ngo jajintirakawo. Tugisome. Enamba eri 07 05 68 25 20. So watu gavumenti waliko omwadiventi bwe kiri n'olaba nti nate eddiini y'obwadiventi byonna bye baalimu byali bya bulimba. Olaba eddiini y'Abadiventi ate otugaye ku chaachi yo mu kuŋŋaana lwa Saturday tumanya ate ffenna Saturday lunaku lw'Abadiventi. Adiventi ddiini nnungi okusinga zonna ze mumanyi. Abadiventi ye kanisa eriraanye ekkanisa esinga amazima. Kuba ekkanisa esinga amazima eyitibwa Yanjiri efaanana n'Abadiventi. Mu makanisa gonna enjiri yesinga Adiventi neddako. Wadde nga bankola ebyo byonna Abadiventi wabula be baliraanye amazima. Era ebirala byonna ebiyigirizibwa omwadiventi asobola bikuyigiriza naye ekikwetaagisa nze kukubuulira kituufu kigenda kujja. Nga tomanyi kigenda kujja togenda kuwona. So okay. Nga tuwumbawumba kyetaaga omuntu ali eyo atulaba n'atuwuliriza alina kweteekateeka atya olunaku olugenda okutuuka nga Mukama anonye abalondemu abagenda okusigala bagenda okutwala. Kimukakatako omuntu oyo okunoonya oba okufuna ekitabo kino kubanga ekitabo kino kitukuvu kya ddala. Omukkiriza yenna asaanye okukifuna kubanga asaanye okumanya ebigenda okujja nga bwe byali mu Luka 17 ekyogerako nti nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa weebityo ebigenda okuba ne mu nnaku zino. Ku mulembe gwa Nuuwa teyali lapuca. Nuuwa yayita abantu si nsonga bameka abazze naye ekkanisa egenda kutwalibwa. Ebirooto byonna bye muloota bitegeeza kino kyendi mu kukola. Lapuca teriiyo temuligiraba ennaku zonna. Yenna aganye nze aganye lapuca aganye okutwalibwa era agenda kukubibwa olunaku lw'endiggalawo enjiri. Kwesi Bifa Media tugusa ensonga akasemba wala omuntu yambuuza akabuuzo kanienda simanyi ogatuwa ansa n'omuntu abya yatulaba atubulire oli yagenda n'agamba nti amayinja Yesu kwa yawandika amateeka 10 gakyaliyo. N'ebidala nanga naye eriyo tulya Nuuwa eryagira abantu okuwona amata badyo liri mu nsi tukoze tutyo dirambulako. Kakibuuzo kikaaki ekyo kubanga toyinza kubuuza lyato eryabagibwa n'embaawo mu myaka emyaka giriyo banga 15
toyinza kulibuuza kati ate agere amayinja tuko jaliyo mwe yawandiika ejjinja n'ebimbaawo byawukana anyway oyo aba ayagala kwekubya yakana eyabwerere ejjinja biri birala n'embaawo ndala kati ekyo ekibuuzo sikitegeera naye nga abantu bannoonyeeko bawona obubi obujja enamba y'essimu eri ku screen okwo osobola okunoonyakokko omukulu ono Sserunyigo asangibwa saidi za agere ku Saturday tukuŋŋaanirawa mulira Semuto Road mulira Bombo Road paka Bombo kwa 21 awo obuuliza mulira okay Watuke mulira n'obuuza Sserunyigo Saturday tugenda kuwandiika ebibuuzo byaffe tujje tukukyayireko eyo naddala ebikwatagana ku nkomerero ku Bwakabaka bwa Katonda ku Lapucha ku ki kwebyo ebyennaku ezisembayo kubanga gwe mulimu ogwampeebwa nze okay kwasi bifa midde tugusa ensonga ndowooza omukulu omuwulidde nabagambye nti programu eno abaana agitegera byoboka bakkiriza osobola okubutakitegeera gwe nga gwe wabula woolira banga akaseera katuuse olijjukira nogamba nti Sserunyigo yakyogerako kino ekintu embeera bweti ne bweti etuuseewo Sserunyigo yagyogerako kyammanyi bingi nnyo bwetusobola okunyumyako kuko naye tujja mukyaza omulundi ogwokubiri ayongere okubeera nga tunnyonnyola ku nsonga zino zalambuludde osobola okugera mu community section n'owandiikawo ekyo ekibuuzo kyewali agadde tumubuuze tujja mufunamu olunaku olulala tumubuuze ebibuuzo bye munaaba muwandiiseewo abeere nga ate nabyo abitunnyonnyola nze siri muwakanyi era sitera nnyo kwagala kuwakana kubanga osobola okubeera nga essaawa osobola okubeerawo nga gy'oli eyo omuntu gw'oli naye nga ye muntu nga ye Yesu Kristo naye nga omuyisaamu amaaso mulaba naye nga abantu beesombola okuva wa ne wa ne bajja n'abawa emikisa naye nga gwe ate gwamuliraanye olaba ng'ekya bulijjo so tweyanzizza mukulu Sserunyigo okutukyalirako era ne tukusaba nti wonna bwe tunaakunoonyezaako tukkirize kuba kyemmanyi nga tutandise puroguramu eno abantu bangi abalina ebibuuzo ebyokubuuza Katonda abalina ebibuuzo ku nkomerero abalina ebibuuzo ku nkyukakyuka y'ensi abalina ebibuuzo bingi nnyo so tusaba nti wonna wetukwetaagidde ojjenga otunyonyera ku bantu oba oli awo abantu baddokoka abantu balitegeera Katonda omutuufu gwe tusinza naye ebyensi bitumazeemu essaawa zino amabaala gaggulawo enkya neggulo ne weesanga nga mu wiiki baguddewo amabaala 5 naye nga amakanisa ge baguddewo tewali n'obungi bw'amakanisa si kyekikulu ekisinga kumanya kituufu teweerabira okubalaga ku katambika pressure kuba yanjogerako era byeyanjogerako byonna bituufu nga tetunnaba kugenda mu Bwakabaka Mukama Katonda waffe bwe yatusuubiza lino etteeka njagala muliwulirize bulungi nnyo muleme kuddamu kukola nsobi kubanga buno Bwakabaka kasita bugeza ne buddamu ne butusimatuka ne butuva mu ngalo tebaliddamu kubutuddiza ate muli ba mukisa nnyo nti nze omwana w'enze kennyini nze yeesitukidde n'enzija olw'ebisuubizo bye yakola n'agamba nti lino eggwanga lirifuula obwakabaka obwa Katonda obwakabaka obwa Katonda bugenda kwegatta ku bwakabaka obw'ensi era lino eggwanga ligenda kukulembera amawanga amalala waliwo wano omuntu kabaka mu lino eggwanga omwana gw'endiga oyo omunonozi w'ensi eno alibateeka mu busungu n'abalamula ekikulu bannaddiini baserikidde kino ekyama tibaagala kubabuulira nti muno mu lino eggwanga mulimu omuntu alina amafuta genkana ga Yesu Kristo sinakindi nga Yesu Kristo yennyini omwana gw'endiga era omuntu anaakolanga ebyekyejo nga tawulira kabona ayimirira eyo okuweerezeza mu maaso ga Mukama Katonda wo oba mulamuzi omuntu oyo anaafanga era onojjangawo obubi obwo mu Isirayiri era abantu bonna banaawuliranga ne batya ne batakola nate byakyejo bw'oliba ng'otuuse mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa n'ogirya n'otuula omwo
n'oyogera nti nassaawo kabaka okunfuga era nga n'amawanga gonna aganneetoolodde, tolemanga kussaawo oyo okuba kabaka okukufuga Mukama Katonda wo gw'ali eroboza. Omu ku baganda bo gw'olisaawo okuba kabaka okukufuga. Si kirungi gwe okussaawo munnaggwanga okukufuga atali muganda wo. Kyokka teyeefuniranga mbalaasi nnyingi, so tazzangayo bantu mu Misiri alyoke yeefunire embalaasi ennyingi, kubanga Mukama yabagamba nti temuddangayo nate mu kkubo eryo okuva kaakano. So teyeefuniranga bakazi bangi, omutima gwe gulemenga okukyuka, so teyeefuniranga ffeeza nnyingi nnyo newakubadde zaabu. Awo olulituuka bw'alituula ku ntebe y'obwakabaka bwe, alyewandiikira etteeka lino mu kitabo, ng'alijja mu ekyo ekiri mu maaso g'abakabona Abaleevi, era kinaabeeranga gy'ali, era anaakisomangamu ennaku zonna ez'obulamu bwe. Ayiga okutya Mukama Katonda we, okwekuumanga ebigambo byonna eby'etteeka lino n'ebiragiro bino okubikolanga. Omutima gwe gulemenga okugulumizibwa ku baganda be, era alemenga okukyama okuva mu kiragiro okugenda ku mukono ogwa ddyo newakubadde ogwa kkono. Alyoke awangaale ennaku nnyingi mu bwakabaka bwe, ye n'abaana be wakati mu Isirayiri. Mukimanyi nti tuli mu ddungu, wadde nga mulabanga abali mu nsi ennungi. Right now tuli mu ddungu, in the wilderness. Era Mukama agenda tusomosa okutujja mu ddungu atuteeke mu nsi ensuubize. Owulidde ekintu ekyo? Tagenda tutambuza wabula agenda tuteeka mu nsi ensuubize. Eno Buganda ebaddengamu entalo okumala emyaka 4. Abaana ba Isirayiri baawanagana okumala emyaka 4 baabonaabona. Emyaka 4, it's like 12 generations. Era emyaka egyasembayo mu kubonaabona okwo gyali emyaka 4 gye gya Museveni. Bukyanga tandika kutigomya baana ba Uganda. Ani andi banunudde mmwe? Byayogera nti ndi kabaka kituufu. Ndi kabaka alifugako ku nsi eno mu biseera byange nga bituuse. Oluvannyuma lw'okutwalibwa nja kuba kabaka. Nga bwe yabyogera bituufu. Yabyogera ng'akozesa empewo eza Buganda, naye nga bwe yabyogera bituufu. Ekyo kyendi. Twakimanyi nti ye agamba ye nga ye yasooka neyeyogerako. Bwe yamala okweyogerako n'agamba waliyo omuntu muno mu Uganda, era n'agamba nti oyo alireeta obwakabaka bwa Katonda, kuba obwakabaka bwa Katonda bugenda kwegatta n'obwensi. Bayibuli kyeyogera, naye abakkiriza bamanyi kugenda mu ggulu. Kati atatya Katonda asobola okukiraba n'agamba nze mmanyi tugenda mu ggulu. Genda n'ekyo ojja teriyo muntu n'omu atagenda kunzikiriza, ne bangi bajja kunzikiriza nga bamaze kulabako. Ffe nga tumaze okutwalibwa bo bakkirize nga tewakyaliwo kudda nnyuma. Okay. Ndoze ensonga eyo gy'owulidde. Kwesibi family tugusa ensonga bannaffe aba Remfy nyongera bakujjukiza gwe kusindika sente ng'osinzidde mu America, osinzidde mu UK, osinzidde mu Canada, ensenze ez'ebweru nga walagadde okusindika akasente mu Uganda. So okuba ng'osindika akasente nga ka school fees, ka business, kuduganya mirimu gyo. Kozesa Remfy, gidownloading olunaku olwaliro app eyo, promo code tekawo SB4 ja kubeera nga ate funa kwa percentage ku kasente k'osindika wamu ate era ebisale byabwe ebyokusindika biri wansi nnyo. So gikozesa olunaku olwaleero titogera nga wejjusa. Nze muzukulu wa Kabajja tubadde n'omukulu Sserunyiigo. Mukama bankumire beere bulungi mweraba. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack,
and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Basebo ne banyabo mbalamusizza amanya Mama Fiina akwira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Mama Fiina. Mama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi bwo businkana bulenga wokka Mityana Road lunaku lubalwa lwa Sunday. Mama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Mama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Mama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiiringa naye ku Facebook oyo mufere si Mama Fiina.